Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala atusobozeseza kutuisa mu wiki ewedde kutuusa mweno wiki okuvale twasinkana wiki ewedde ku lwokubiri tuzzemu okusinkana nate olwaleero alhamdulillahi rabbil alamin. Tituyinza kitwala nga kya layisi, tukiyinza kitwala nga kya bulijjo kubanga bangi mu bbanga lino bagendeddemu b'omanyi ne b'otamanyi. Era bangi bafuniddemu ebirungi n'ebizibu mu bbanga lino, n'olwekyo ffe aba mu mbeera yonna gye tulimu tulina okukyebaza ne tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. Bassebo ne bannyabo abali eyo twesiimye nate olw'okubiri luno era okukomawo okwogera ku nsonga zaffe ez'ebyenjigiriza. Omwaka guguno gutandika, gulimu ebintu bingi. Twala omukisa guno okutumira kuba nange be nkola nabo kujja kayizaawo e Kabowa okulinaane wa Gabunga, tibannange mwebala omulimu, Fatuma webala omulimu, Maluka Jimu webala omulimu, Shakibu ne ttiimu yonna ey'abantu abo Kigundu n'Olutusi baleseeyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala emirimu gye mukola, era abazadde basanyufu n'omulimu gwe mukola ku kitongole awo. Siyinza kulekayo okwebaza na kutumira ku bantu b'e Masaka, parents awe Senyange, Madamu Nanyonga Sawuya ne ttiimu yo. Mwebale omulimu, kutambula bulungi era amawulire agavaayo gasanyusa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era mu ssabbiiti muno mwabaddemu ensonga endala ey'okusisinkana nga bakyusa boodi y'essomero lya Gombe Senior Secondary School. Omukulu chairman omupya Haji Buzindadde ne ttiimu yo n'omukulu w'essomero nammwe tubaagaliza birungi mu ngeri gye mugenda okutambuzaamu ate inshaallah. N'abantu abalala bonna AK Islamic Center tubatumidde nnyo, awe Maganjo Islamic Primary School, Silver Spoon Ekibuli tubatumidde nnyo. Tibannange mwebale, nategeezeddwako nti mwatandise programu y'okusomesa abaana eddiini okuva ku Mande mpaka ku Lwokutaano. Abazadde basaba n'okusalirawo subuhi ku makya, kusalirawo esola zonna ez'olunaku mu muzikiti gwa kusomera awo. Singa oba odropinze omwana teweeraliikirira, dduka jyamu eka jyangu kusomera, musalire awo n'omwana wo. Mwebale nnyo management ya Silver Spoon School Ekibuli awo ku Mbogo Road, mwebalire ddala. Minanga maze okubeebaza n'okwebaza Allah tutuusizza mu bbanga lino n'atuyisaamu bulungi nnyo mulye tuvuddemu. Abazadde abali eyo mbeebaza omulimu gwe mukola okusasula fiizi. Tubadde mu keeterekero ka graduations last week, twalina graduation eza St. Lawrence University Sekakamuga, tukuwozaayoza ssebo kubeera nga watuuse ku kkola eryo ery'okumaliriza diguli yeeyo. Tusaba Mungu agikuwemu ebirungi ebisingiridde. Nga tumaliriza okwozaayoza abaana battu abo bonna n'abazadde abalala babadde baweerera kubanga si mulimu mutono. Abazadde muyita mu kinene, mwerekereza bye mwandyagadde, ne mutunula maaso eyeewala, ne mulabirira abaana abo, ne mubasasulira fiizi mu bugubi, ne mubawa ebyetaago mu bugubi, kubanga okuweerera si bugagga, bannange okuweerera gubeera mutima. Kubanga oyinza okubanga oyina essente naye nga tulaba lwaki oweerera. Naye n'osanga talina ssente ng'atwala emitwalo esatu, etaano, ekkumi ku ssomero okutuusa omwana we lw'anaasoma n'amalako. Bannange abaweerera mwebale, temuggwaamu maanyi. Ne bw'owulira ng'onafuwa, funga bidi, yongeramu. Omwana we abeere nga aseeseetuka okuva ku sseerimu agende ku sseddala. Mmanyi nti Katonda si mulyazaamaanya era ajja kubaako waaku teera obufulumiro ku mwana w'oyo. N'akasente k'otaddemu tokeevuma, tokamuwanga omulangira, tokamulwanga oyogera ebingi ennyo, okola mulimu gwo
Sebo nyabo okola mulimu gwo kubanga sine iba yandi muweredde wase muntu mulala. Kale mwenambe baza nemba yoza yoza bayina birungi byemutuseko nemba sasira bayina ebibana kuwaza byembadde mu mubanga lino. Esini ya wanu yatandise selection ya gwanga wetwali wano tujogerako selection yetegeeza nti mugenda mulonda amasomero abaana bammwe gye baasaba. Abazadde olumutukola obunafu ne tutamanya baana baffe ne tutamanya gye baagala kulaga oba ne tumanyayo ne tutabawa bulungi magezi ng'akulonda amasomero gye twagala bagende oba ne tulonda amasomero ge batasobola kugendamu. Kubanga okulonda essomero wandyekakasizza nti omwana obonera ayinza obufajja bufuna ne weekakasa nti omwana essomero eryo school fees ojja zisobola zifuna. Biri bibiri okuwaayo ekifo n'omwana w'okugendayo kyanjawulo. N'olwekyo ate nga abakulu b'amasomero batutegeeza nti baana bangi be bafuna mu selection tebatuuka. Olumu gye bagenda abazadde babeera tebasobolayo gye babeera basabye kubanga omuzadde teyali kitundu mu kusajjuza amasomero ago. Abalala n'abeera nga teyasobodde ssente tezamusobozesezza oba obunebyo tebwamusobozesezza. Era ekyaleeta private school kyayamba nnyo abantu bangi bamaliriza bagenze eyo olumu oli wa gavumenti olinda nga naye tobalabye. Kale nno abaana bamala okulondako amasomero ago abeera ne choices amasomero g'okulondako nga asatu. Kati amasomero ago bagenda mu choice eyasoose bw'atagisobola ne bagenda mu yookubiri bw'atagisobola ne bagenda mu yookusatu. Obubonero bwe bati musobola kumutwala ne bamutunda olwo kye bayita sailing. Bo ne bamutunda ne bateekako list ne bagiwandiika ne bagamba nti abo tubatunze abaagala abatwale. Process ya selection eyo wayinza okubeerawo essomero eribatwala ne wayinza okubeerawo essomero wabeerawo amasomero agasobola okubatwala. Naye era oyinza okwesanga ng'abayizi abo ne bazadde baabwe ku ssomero tebagenzeeyo. Naye kale katutunuulire abaana nga bagenze ku masomero ge bagenzeeko oba ga private oba ga gavumenti oba waliwo oyagala oba liwasobola kubanga biri bibiri okufuna essomero ly'oyagala n'essomero ly'osobola. Emirundi mingi abazadde amasomero ge baagala bangi tebasobola kugatwala mu baana bamaliriza babatadde masomero ge basobola. Kati amasomero ge basobola ago manyi nti agasinga obungi ebisookerwako babirina. Olwaleero omwana ali mu siniya wanu ali mu gye bayita kalikyulaamu empya. Kalikyulaamu empya ejja kumwetaagisa okulowooza ennyo n'okulaba nga ayambako mu nsi mw'abeera kifo mw'awangaalira okulaba ng'ebizibu byamu abisalira amagezi. Era mba n'ekizibu awaka mu famire eyo nga mutabani waakomyewo oba ali mu siniya 2 oba 3 oba 4 mugambe tulina ekizibu kino osobola otyo magezi ki g'osobola okkisalira. Omwana oyo ebimu ku bye bamusomesa biri mu kalikyulaamu yaabwe mu sirabaasi yaabwe naye bamusuubira okunoonya amagezi ebizibu ebyo bivuddewo bitya. Eggwanga temulimu mirimu tubiggyewo tutya obutaba na mirimu waliwo omukoka omukoka oyo tumukoze tutya omwana akozesa obwongo bwe n'alowooza neyefumiitiriza n'asala amagezi aganajjawo omukoka. Omwana ayinza okumbuuza ekintu kyonna kyonna kalikyulaamu eno okusoma kuno kumuyambako okulowooza ennyo ng'ajjawo ebizibu ebimwetoolodde waawangaalira. Era basomesa ebintu eby'enjawulo mwene embeera tebyawukana nnyo ne bye babadde basoma ebikadde naye wabula ekiringa ekyawukanamu eky'enjawulo nti bamugamba nnyo okulowooza abisalira amagezi. Era kyebasinga okwagala omwana oyo akole kuyiga kusalira bizibu magezi kubirowoozaako atabisalira amagezi aleetewo ebintu ebipya ebiyinza okuyambako. Kale naawe omwana wo bw'abeera yeeka beera ng'omuyisa mu nsonga y'emu abeere ng'ekiri ku ssomero tekyawukana n'ekyo ekiri eka ky'omugamba kijja kutuyambako ffenna. Kalikyulaamu erimu ebintu bingi tujja kugenda tubyogerako mpola mpola. Naye kati olw'okuba abaana bakagenda ku ssomero twayagadde twogere ku ekyo omuzadde osuubira ki, osuubira ebitabo bimeka by'onootwalira omwana, osuubira ekkalaamu mmeka. Baakendeza subjects ezaali mu masomero ziyinza okuba nga zaasigala mu 14 ku 2
lizali ziri makumi ana naye amasomero agasinga ojja kusanga nga ziri mu 12 14 subject chezo omwana oyo akola ebibuuzo mu senior 1 ne 2 obolu mu somero okusinziira kulikeza obuwaze subject kati ziri munana zabadde musanvu bayongedde ko ziri munana subject yesoka kubala yokubiri luzungu eyokusatu physics eyokuna chemistry eyokutano biology eyomukaga geography eyomusanvu history abana abali mu senior 4 mu senior 3 omwaka guno Kiswahili agenda kubera compulsory. Abaana abali mu senior 4 bo Kiswahili si compulsory. Era abaana abo basuubira bagenda kulondayo subject endala. Abali mu 4 subjects endala 2 eziri optional. Abali mu senior 3 n'okukawansi bajja kulonda subject endala emu. Gye bayita option. Kukyeweerondedde ky'owulira nga ky'oyagala ky'osobola. Uli munkadde zibadde 3 mwene mpya badde bazifudde 2 ne kati bagenze bayongedde ne bazikendeza ne 4km ziri wazo sigadde omwana zasigadde okulondako amazo kubuulireza obuwaze omwana asigadde okulonda ku nnimi mulimu Oluganda mulimu n'Oluwarabu mulimu ne Aiteso mulimu ne Rugubala mulimu ne Runyakitara zonnezo omwana ajja kulondako olumu ezo z'ennimi ennansi ku nnimi ezitali nansi ku Luwarabu n'Olufalansa n'Olujamani ajja kulondako n'olulimi lumu okusinziira ku nnimi business ku z'eddiini ajja kulondako eddiini ayinza okukola obusiraamu oba ayinza okukola obutali busiraamu y'abantu abakkiririza mu Yesu Kristo era omwana asobola okulondako mu bya business asobola okulondako entrepreneurship oba ICT oba fainati era munabyo biri mu lubulweru mu luserumu omwana alondako kimu kyola mwana kyalondako nno kinabye kitegeeza era kibaddenga kinabye kitegeeza nakati kinabye kitegeeza ate era ebyeyongera kitegeeza ki kyabalonze olumu kyeta kitegeeza nga mulimu practical mungi ebye practice mungi ajja okwetaagisa okubeera ng'omwana ayinayo ebyokozesa ebirala muzadde beera omu kubasalawo omwana wo kyagenda okukola kuba bwona oba tosazeewo ng'omwana akiyingiddemu nga totegedde kijja kutuuka kikusaba essente ate oyombesa essomero ng'ate omutufu w'okuyombesa yalibadde mwana wo eyasazeewo okukola subject eyo ng'oba oliawo tewandigisobodde subject y'okuba ebifaananyi subject ya entrepreneurship ezo subject ya computer zirimu oluvannyuma okuwaayo ssente kati muzadde bw'owulira nga tokisobola mumale mutetenkanye ne mutabani oba ne muwalawo oba agenda akola endala oba ebyo omwana bw'anaaba omaze okubitegeera nti byakola omwana ali mu senior 4 agenda kuleetera agenda kukola ku subject 9 bwe ziba tiziwera 9 waliwo ekitali kituufu kale nno nga zimaze okuwera 9 omwana luli akoze omwenda yabeeranga yabaddenga akola obubi omwenda n'okukka wansi ng'akola obulungi afuna kamu ku luno afuna akamu aba akoze bubi oba afuna wansi waakamu akoze obulungi ennyo afuna 3 addako najja wansi awo nga kaabi 2 9 kutuuka ku 2 naye mu kitundu kasita atandika okukka wansi we mu kitundu aba ataddemu omuzannyo aba alimu makisi enkadde z'oyinza okulowoozaako ng'ana nga 3 n'olwekyo omuzadde eyiga okulaba lipoota y'omwana wo ate ogitegeere omwana ajja kulimba akugambe nti togwe tomanyi nti noli zino eza wansi ze zibadde ennungi ddi wano era kati nange enfunyewo wano aba akulimba kati ebyo byakyuseemu entono zembi ennyingi zennungi nkusaba muzadde okigoberere omwana waali mu S.1 gwakayingizaayo gwali tanaweererako mu secondary ebyo bigoberere obitegeere abadde yaweererayo edda naye nga tobigoberera byebyo ssebo oba gwennyabo nkusaba obigoberere bulungi nkusaba obitegeere bulungi ebbanga ly'onoomala ng'obimanyi ojja kumanya omwana wo kyakola ojja kumanya w'oyagala omuyambira ne wotasobola kumuyambira ssebo nnyabo kalikyulaamu empya bwetyo bwefaanana naye ate era kyakubiri nkusaba genda ku ssomero bajja kwongera okubikunnyonnyola abasomesa abazadde emirundi egisinga obungi musulayo gwa naggamba ne mutagenda ku ssomero
kujakaiza omukulu w'essomero yabayisa abazadde ba candidate classes ku lunaku lw'enkya essaawa 8. Musambyesambyeko mujje mumanye ebifa ku baana bammwe. Toyina bwabbize bw'olina okugaana kugenda kumanya bifa ku mwana wo. Mubanga gw'oli bize tosobole kati ani anamukufiirako. Abakulu b'essomero bye banaayogera ojja kusuubira nti bagenda kwogera ssente zokka. Bijja kusinga ku ssente, bijja kusinga ku birala. Naye waayo obudde obwo kubanga ogenda kufa ensonga eri ku mwana wo, si kuwa mulirwana, si kuwaani gwe. Eyo bakiyita ndoozi eyali badde nga bukkatibwo, yali badde nga faradhali aini, si faradhali kifaayayo. Noolwekyo eyo kalikyulaamu yaba yasinga eyookuna. Bwe tweyongerayo ne tutuuka mu kalikyulaamu y'abasiniya eyookutaano. Awo waliwo ebigambo bingi basebo ne banyabo abamu temugoberera omwana ebibuuzo bwe byakomawo mbadde mutawaana n'amasomero bw'oba okujja nga tewasasula fiizi nga basomero ebibuuzo baabisibirayo manye abantu abasinga obutategeere butasaasirwa be baamasomero omwana lwaki omugaana okukola ebibuuzo amaze emyaka ena ng'asomaawo kale lwaki tebamuwuliriza naye ng'olumu bwe batuukira okugamba nti ono tumugaane tasobola kubanga abadde asoma obanga abadde asasula bulungi fees ebisale by'essomero naye kale abamubulookinze oba tebamubulookinze oteekamu indekisi namba ya mwana nkimanyi abazadde nti abaana bazibakweka amagezi amalala goyinza okusala gisindike magimusabe mangu wano ng'akyagenda mbibuuza awo ojja gimusaba jjajjikuwa nga tategedde gwe gitereke Amaze okuwandiisa oli ku nnamba ki? Kati wakuwa ennamba, akakanamba k'oteekamu MTN ne Airtel bateekawo osobola okusindikira results z'omwana ne zijja. Ne bazikulaga zonna nga bwe yakoze. Era bwe ziba tezizze ne bagamba nti genda ku ssomero. Baabategeeza tojja ziraba, essomero lyaziggadde, oli oliziraba naye gwe toziraba. Kubanga ssomero lisasulayo ssente. Era mujja kufuna obuzibu bungi bujje abazadde amasomero gajja kutandika okubasasuza ssente ze basasula okubaggalayo mu yonembo. Kyalibadde kya buntu bulamu nti omwana wandigezezzaako nga bw'osobola noonoonya akasente ako n'obasasula. Abaana kati bagenda mu kwewandiisa abasiniya funa ab'eyomukaaga n'aba P7 naye abo bosi batunuulidde olw'okuba tebalina paasiripu emabega waabwe. Kati gwo omuzadde atasasula fees bagenda kusaba paasiripu bakusaba ez'okwewandiisa bakusaba school fees kati buli omu omunyiigire naye nga tolina gw'osaana kunyiigira okuggyako gwe wennyini okwenyiigira obutateekateeka bulungi omwana alimu S6 kati alimu S5 ayingidde S5 omwana oyo abazadde abamu mufuuka nti mbitegeera omwana yakutegeerera omwana yabimanyi omwana agenze mu S5 amasomo ge ganjawulo kwaga aga siniya eya wansi ey'oluberyeberye ku yookuna alondayo subject ssatu n'akolerako subject endala bbiri ez'obuwaze bonna ze bakola olumu ebeera kompyuta oba submass oba general paper ne submass general paper ne kompyuta alondako kimu ebigenda munda lwaki alonda kompyuta lwaki talonda submass omwana oyo singa abeera akola economics nga takola kubala oyo akola kompyuta bw'akola economics nga takola kubala oyo akola submass kale awo tuvuddewo combination ez'enjawulo zikola ebintu eby'enjawulo combination ezimu zitwala abaana obusomesa ng'obwange endala zitwala abaana mu bwalooya obwa yinginiya mu busawo nina omuzadde gwe nnaafuna ng'omwana w'amaze okukola siniya ey'omukaaga nga yakola subject ezitayinza namulingiza mu ddwaliro naye ng'omusajja muzadde ayagala omwana agende mu ddwaliro nga yakola history divinity ne luganda omwana oyo jagala agende akole obusawo nga munange nga talina nakadirisa bw'asobola kuyingirira busawo oyo tiyasoma busawo yabulekawo kkiriza ate omutembeete mu bino ebirala byeyasalawo okulondawo nabyasobola okufuniramu ebirungi waliwo combination ze bayita eza arts
ne combination zibaite za science. Naye muzadde ng'otunuulidde kapapula kano omwana ke kakakomyawo ebibuuzo bya yunebu kakuwa endagiriro nnene okumanya oba omwana ono asobola okuyingira mu eyo combination. Omwana afunye omusanvu mu subject kyalibadde kujjako nga tikyebeereka. Oboolyawo tewandimuwadde magezi nnyo kugikola. Bw'aba afunye eno wansi 6-5 n'okukka wansi kyalibadde kirungi omwana alonde ku ezo subject. Naye bamanyi okugamba bino mbyagala nnyo naye lwakuba saabiyita. Kale njagala mbyongereyo. Era gwe omuzadde ojja kukiraba bw'anaaba omwana we abikugambye ne mubikola kisoboka musobola obikola nga babimuwadde ku ssomero naye mujja kulaba. Kiba kya bulyazaamaanyi okutwala emyaka 2 ku haya ate omwana n'avaawo nga talina kyafunyeemu. Emu ku nsonga lwaki kibeera bwe kityo kubeera choice ya combination gy'akoze olumu lwaki kibeera bwe kityo kuba choice ya combination eyinza okulabika nga nyangu nnyo nassaamu amaanyi matono wassaamu amaanyi matono agenda okuzukka ng'obudde buli mu kawungeezi kale bwe bityo ne bimugaana. Combination zezo zikola ebintu eby'enjawulo eri abaana baffe bagenda mu makubo ag'enjawulo. Asobola okugenda mu busawo kasita akola mu biology ne chemistry awe wamutwala mu busawo obw'enjawulo obw'ebisolo obw'abantu obwaki obwaki chemistry ne biology. Omwana wa 4 singa akola physics n'okubala omanya nti ajja kugenda mu bwayinginiya bwonna buli kika ky'obwayinginiya kyoyinza okulowoozaako omwana oyo aba asobola okukigendamu n'akisaba. Bw'omaliriza n'osanga abaana abagenda okugenda mu humanities, baziyita humanities. Mu humanities mwe muli osobola okugenda n'okola obwalooya, osobola okugenda n'okola n'osoma okulabirira abakozi human resource, n'osoma amawulire, n'osoma embeera z'abantu, n'osoma ebintu bingi. Obusomesa esubject ezo gyoba wayise zoba wayise zibakuwamu obusomesa. Bwe nasomera nga obusomesa babukuwanga bwe bikulema byonna bwe makisoro bwe zigwa mu busomesa nga babukuwa. Kati ennaku zino bw'otabusaba tebabukuwa. Muzadde abali eyo nkimanyi abaana bamwe tebaagala kusaba busomesa era tebaagala kubujjuza. Naye munnange olwaleero omwana wo kati bonna banaagaana okusaba obusomesa kitegeeza mu myaka 5-10 egijja obusomesa bujja kuba bwa bbeeyi nnyo nga basomesa batono kye kitegeeza. N'olwekyo beera muntu omutetenkanya era abala ensonga ng'alina by'atunuulidde. N'olwekyo bannange combination zeezo ezimu zikaluba zijja ziyita nzibu naye zikaluba erumu zanguwa. Omwana atera obutafaayo ng'atandise mu senior 5 abaana abo mubabeere ku koosi ya myaka 2 gyokka. Koosi ya myaka 2 gyokka kati omwana owa senior 6 yawummula omwaka oguwedde kati atandise omulimu munene gw'alina okukola anaatera okugumala naye ate bingi tabirina. Baabimusomesa naye tiyabitegeera kubanga tiyateekangayo mutima ku mulimu gwe bamuwadde. Muzadde omwana wo mutandikirewo mu S.5 tandikirawo okubuuza abasomesa. Abazadde abatagenda kubuuza abasomesa abaana bamwe babeera bakimanyi era tebatya musomesa ne bwamugamba tamufaako kubanga amanyi ensonga etandikira ku y'omwana ate era n'ekoma ku ye. Naye abo abalina abazadde nga bababuuza bakimanyi nti ensonga etandikira ku muzadde etandikira ku mwana n'egenda ku musomesa n'omuzadde n'abeera nga mwali. N'olwekyo abazadde mbasaba temusulayo gwa nnaggamba ku baana abo. Abaana abo baffe, abaana abo bammwe, gw'omuzaala, baana abalala abantu bakuyambako obuyambi. Abaganda bagamba nti k'onooweeka tokalinda kusaabaana ttaka. Lwaki olinda omwana w'amala okusaabaana olyoka omunoonye? Kusaba nga nkwegayire mutandikirewo. Gula ebitabo, buuza abasomesa, genda bagambe nti ono omusajja, babuulire ebifa ku musajja oyo ne ku mukazi oyo. Bw'onoobibabuulira bajja kuyambako. Bono batobibabuulidde bannange bajja kutunuulira omuntu nga tebamumanyi nga tebamutegeera. Waliwo omukyala yazzaawo omuwala yagenda kunasaba ekifo ku ssomero n'agamba nti yayagala mmeege nga wakati waliwo oluzungu maasi ingirishi ne jiyogulafe. Bannange ebyo tebiriiyo mugende mwebuuze ku basomesa
bajja kuba wa magezi amalungi. Omwana aleme kujja nga akutegeezezza byayagala ng'era akutegabuulidde nti bye bituufu. Era abazadde bangi abajja nga baana be bamaze okubajjuza ensonga. Bw'atuuka ku ssomero ne bamunnyonnyola, omulaba ng'alina bw'atoowolokoka n'akakasa nti eby'omwana tebyabadde bituufu. Naye waliwo abalala nga talinda na kuwulira asala ogwakawala nga tannawulira gwakalenzi. Kale obubeera bulyazaamaanya essomero nalyo muliwulirizeeko. Muwulirize ku basomesa. Kubanga buli kaseera abasomesa ne bakola bwe bati, abasomesa ne bakola bwe bati. Ffe mulabanga abakambwe abatali balungi, ate ffe tubajjiramu omulimu omulungi. Ffe tubeera n'abaana bammwe, ffe abasomesa, ebbanga erisinga obunene ku lyammwe. Tubalaba, omuzadde bwe tumulabanga, omuzadde tayagala nnyo byakugamba mwana we, nga tugamba owange omwana w'omuzadde tumuleke, ffe tumusomese by'anaabakutte by'anaakwata. Emirundi egisinga obungi tulaba abaana abalina obusobozi, bwe twagala okubateekako omukono oguzitowa, omuzadde ne tulabanga takyagala, naffe tugujjako mangu. Kale abaana bakole bye banaayagala omuzadde nga bw'ayagala, tuleme kukaluubiriza muzadde kumuteekako by'atayagala ku mwana we. N'olwekyo nkusaba, abasomesa sibajja kuba babi nnyo, nkusaba bw'ogenda ku ssomero omwana wo obeeko abantu b'omukwasa. Lw'oba mukwasa wamukulabira gy'otali, n'atabeera mu nnamba zinnyingi, n'atabeera mathematical namba. Mwina abaana weka mweno kiraasi tulina abaana bwe bati. So that is a mere mathematical number. Naye abeere omuntu gwe bamanyi nti ono omwana amuyita Janat Kayondo, ono omwana muzadde we mumanyi era muzadde we yankalaatira oba yansaba omwana we akole bino ne bino. Abaana bagenze mu senior 5 muno, mulimu ebintu bingi. Abaana bagenda kutuuka nga bagenda kubeera ba prefect, ndowooza mu ttaamu ey'okubiri. Abaana bagenze mu S.5 bagenda kubalondamu obukulembeze obwa prefect, obwa clubs n'association eziri mu ssomero. Omwana w'omubuuze, gwe weesi mu buvunaanyizibwa bw'essomero otutte buliwa. Akabonero kalungi kubanga ne bwatuuka eno waggulu bajja kumubuuza wakolako obukulembeze eki ng'oli ku ssomero. Muzadde kibe munoyo bwetaavu, muzadde kirwaneko, omwana wabeere n'obukulembeze bw'asobola okutwala. Buyinza obutabeera mu prefectorial body nene bubeera mu clubs ze, oba ne bubeera mu house ye. Wonna wonna kisoboka, kuba ajja kuyiga okukunganya banne, ajja kuyiga okutunuulira resources, ajja kuyiga obudde, ajja kuyiga ebintu bingi ng'akoze ku bukulembeze. Muzadde tokisulayo gwa naggamba, tofuuka ntokyagala, tokivumirira ng'omwana wo mwakigenzeemu, naye kibaagazise kyabasobola okubeera nga bakiyingiramu, kubanga kirungi gye bali, kubanga kya mugaso. Era emirimu egimu bwe giba giwa abantu emirimu gyagaana okulaba ono obukulembeze abukozeeko atya, wabanga afunye omukisa ogubukola, yakolako ku bukulembeze. Bw'obeera ng'obaddeko omukulembeze waliwo ebintu omuntu by'amanya nti ebyo ono ebyo abimanyi, sigenda kubiddamu. Amanyi okuwandiika lipooti, amanyi okukunganya abantu abalala, amanyi okukola plan programu, ajja kuba asobola okubikola bulungi. N'olwekyo bassebo ne bannyabo, abaana bwe mbagenda mu siniya ey'okutaano mbaagazise. Lwakuba nze ndimu abo abazadde abatalowooza nti bandiwadde abaana benzi bagende bakampeyininge, bandibakubidde posita zijjule ku ssomero. Posita yaki ku mwana abeera ku ssomero nga b'essomero bamumanyi, agende ng'atambula mu buli kiraasi, banne bajja mmulaba? Tiyeetaaga posita, nze bwe ndowooza. Bakulu b'amasomero mutuyambeko. Wali ekiri mu primary school, taata naawe omwana benzi na open roof n'agenderamu ku ssomero n'agaba swiiti, mugenda okumaliriza ng'essomero ligenzeemu ebyobufuzi ebifaanana ebiri mu nsi eno ebweru ebitali birungi. Abaana ne tubajja buto nga tubalimba, abaana ne tubajja buto nga tebye bakola si bituufu, naye nga ffe twali emmanduso yaabwe okukola ebitali bituufu. Abamasomero mbasaba, mbakubira omulango ogutakungula nti kampeyini y'okukola posters eza buli kkala zijjule essomero, kampeyini ow'okuleeta bagaba eswiiti, omwana ayogera ebigambo bye by'asuubira okuwa okugamba banne abagenda okumulonda, abinyweze bulungi. Bw'ananyweza ebigambo ebyo bamulondera okwo,
era nga kasanti omwana yayinza okubanga alina obukulembeze bwakozeeko oluberyeberye oba alina bye yabadde akola. Batunuulire ekyo kijja kukola omuzinzi munene okusinga lwaleeta benzi, okusinga lwaleeta open roof eya buli kika, najja n'agitambulira mu ssomero nga bamuvuga. Ekisinga okuba eky'ebbeeyi ku ssomero kuba na yunifoomu eyemumala okukampeyiningiramu. Okuluba amasomero mwe musobola okukiyamba. Abazadde bakyagalane ndowooza tikigattako twonoona. Bingi bye twagala naye ng'ebimu ku byo byonoona. Abaana nga tumaze okubagamba ebintu ebyo, tubagamba okwenyigira mu nsonga z'essomero zonna ennungi, ezitali nnungi muzeewale. Era abazadde beebuuza, abamu ne beeraliikirira, abalala ne basonga ennume ku masomero nti ago galimu ebisiyaga, nti awo wayinza okubaawo ekisiyaga. Muzadde genda bulambalamba era butereevu. Bw'oba obadde okiwulira ku ssomero ng'eriyo omwana, ogenda obabuuze nti abange mpulira boogera ku ssomero lino nti limu ebisiyaga, kituufu? Abessomero bennyonnyoleko. Ekyokubiri, bw'oba si ky'okoze ekyo nti bannange mwe poliisi yammwe wano ku bisiyaga eriki, omuzadde abeere ng'agimanyi. Bwana mugaa nti tugi tetubiriiko, buno omugaa nti tetubafaako ffe, kasabajja nga bamanyi bintu byabwe ne batabisiiga balala. Ekyo nakyo obeere ng'okimanya, weebuuze nti wano watuufu okuteeka omwana wange oba si we watuufu. Era amasomero ag'enjawulo galina kalikyulaamu ez'enjawulo, nadde njogerako wali. Waliwo kalikyulaamu kati eya UNEB, waliwo kalikyulaamu eya DIT, ebintu ebiri practical, ebyokukola ebyemikono, amasannyalaze, ebyobuzimbi, ebyokulima, ebyokulunda, ebyokuba ebifaananyi, ebintu bingi nnyo ebiri mu DIT. Okufumba, ojja kusanga omwana wo ng'amanyi okufumba obundaazi, ojja kusanga omulala ng'asobola okukola sabbuuni, osanga omulala ng'asobola okusiba enviiri, osanga omulala ng'asobola okusiiga langi, osanga omulala ng'asobola okusiika chapati oba donati. Obundaazi kati bwattunza, abazadde tebakyalina budde bubukola. So osobola okubeera ng'osiika obundaazi bwo, bannange n'obutambuza mu ssaawa z'abantu okugenda ku masomero ng'abaana baabwe baddayo ne mu ssaawa za vidi. Kisoboka era kisobokera ddala. N'olwekyo amasomero mu programs ezo tubasaba mu ngeri mu amaanyi. Abazadde era waliyo ne kalikyulaamu ya theology, masomero g'abasiraamu okusomesa eddiini. Kati ne sekendure nnyingi zaatutte theology, abataasobolamu, abaana abataasobola musoma ku primary ne baggulirawo omukisa bazisome ku secondary. Bazadde nsaba mukiwa amaanyi, nsaba mukyongera omulaka naddala gw'onzadde omusiraamu. Egombe secondary school batuuse ku level ddala lya waggulu, nti baavudde ne ku kutuuza senior 4, kati bo ne senior ey'omukaaga bagituuza. Eryo ddaala ddene, omwana w'okumaliriza ng'akoze BCM agenda kubeera dokita ate nga n'ogwasseeko abusomi. Omukulu w'essomero ow'Eggombe ne boodi yo tubeebaza mwogeeyoge okubeera nga mukutte ku nsonga ennene bw'etyo. Ye Kawempe muziri mu ndowooza akyali ku senior 4 naye nga alwana. Kawempe mwebale, tusiima Hajjat Zulaika omulimu gwe mutambuza. Ne Hajjizimbe mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tusaba mubeere ekyokulabirako ekirungi era bano abalala nabo basobole okukoppa naddala amasomero amanene agalina obusobozi, kubanga abantu beeyunira eyo okutwalayo abaana baabwe, naye ate beeyunira okutwalayo abaana baabwe olumu batwalayo abatalina kye bamanyi ku busiraamu bwabwe. Ate muzadde munnange, nga tolina budde bugenda kusomesa mwana oyo ddiini bw'aba akupuluseeko, asaana kupulukako n'agenda mu yunivasite egyo okubeera enkomerero yo. Byamanyi ba byeyafunyeyo okusomera ebyamwekoonyeeko mu butali butereevu ajja kuba nga byasigazza. N'olwekyo abazadde, eyo menu eba nnene nnyo ku fiizi ezo z'osasula. Jjukira olwo essomero liba liyina sitaafu ba mirundi esatu. Kati bannange amasomero temuganyoola nnyo agalina programs ng'ezo, gaba nga gabasabyeyo akasente. Kubanga bw'anaamala abasomesa ba UNEB, ajja kuddamu abasomesa ba DIT, agende ku basomesa ba theology, okuggyamu omulimu ogwo si kyangu. Bassebo ne bannyabo, mbasaba muttanire, mwettanire okufuna. Ani ali kunaaza, ani ali kusaalira omwana wo nga tasomyeko ku ddiini? Jakayiza theology twamutandikira, tugenda mutuula omwaka guno,
So mzadda ino mwana kutuja kaiza toba na wera likirivu. Tumusomera dala. Era timu ya baseka weri. Esomesa baseka balinga banabalamba. Abasomesa Abayizi baffe. Nolwecho. Gwe mzadda omusiramu. Esomero lino lyagala okutwala mu mwana wa alhamdulillah. Ninjagala webuze. Nga tokyalina kyakkola. Bakuzinza oli musanda. Ani agenda okulembeza janazayo. Ani anaakulembera ejjenezayo. Seeka mwalimu okukyalo. Omwana wa muganda wo. Omwana wa mukwano gwo. Gweyagala akulembera ejjenezayo. Alhamdulillah kulumirwa. Nesiina sibukakafu. Tiayinza okulumirwa okusinga omwana wo. Nolwekyo abazadde abaana tubasomesa ebintu byonna. Avemu nga yinginiya. Naye ng'asobola okusaaza eswala ng'asobola n'okusaaza salaati lijanaayiza. Tumusomesa owa dokita naye ng'asobola okubeera nga y'omu ku bagenda okunaaza ng'obusiraamu abumanyi ate n'ebyobusawo nabyo ng'abimanyi oba ne mu kujjanjaba. Ndowooza nti ekyo kitufuula ab'enjawulo, kitufuula community ngumu eggumidde. Era community ng'okuva awaka ebeera ngumu. Community eyo ejja kusobola okwenganga ebizibu bya buli kika ebisobola ogyeko onako. Niwe tunaamala ebbanga nga twebalamye okusomesa abaana ebibateekwa, tujja kukisanga ensonga tujja gisangamu obuzibu ate nga bunene. Tuyinza n'okumaliriza ng'ebyetaago byaffe nga community tetubifunye, ng'abali obulungi balowooza bateekwa kuba bulungi tobabuulira, nga n'abali obubi bategedde nti bali bubi tebalina ssuubi na buyambi kuva eri muntu yonna. Era nga bo bagamba nti Mungu bw'oli bosazeewo alhamdulillah tujja kugenda mu mbeera gye tulimu. Mbasaba abazadde gye muli eyo mwenna abateekateeka abaana bammwe abasiniyeyo kutaana abaddayo ku ssomero abagenda okutandika siniya 5 nga nnaku z'omwezi 2011 March oba abanaddayo nga 4 March mbasaba mugende nga mulabikako bulungi abazadde. Bazadde n'ogenda ng'oyambadde damage ku ssomero, n'oganda ng'oyambadde akapale akampi ennyo bulungi nnyo obupale obwo ne damage mulungi naye ayina gy'akola mu ssomero teyandikozeemu. Amasomero agamu gateekawo n'ebipande ne galaga engoye ze gatakkiriza. Lwaki olinda bamala okuteekawo ebipande okulaga engoye ze batakkiriza? Ogenda ku ssomero lya mwana wo, yambala bulungi. Taata toyambala kino, toyambala kino. Ate bwonna oba ogenda ku biiki, tetulina kye tufiirwa nga twambadde ekyo ekiwanvu. Muleke asooke akule ave wano. Kale anaagenda n'ayambala ebimpi ebyo, kale anaagenda n'afaanana mu mbeera yonna kuba gy'oyagala afaanane. Era kiringa abazadde abasala enviiri n'asala omwana omutwe n'agusala wano wakani saidi ne ziggwawo n'alekawo eza wakati n'ateekawo n'akakuubo, oli akubuuza n'okubuuza nti kigaana ki, kikola ki? Kigaana era kikola. Omwana ekisooka abeera bagiyita noise mu class, banne basooka ne bamutunuulira ne bamwewuunya. Ate nga musomera ebibeera mbibeera uniform, abantu bonna bakola ekintu kyekimu ku kiseera kyekimu mu kifo kyekimu mu budde bwe bumu. Kaakati gwe owuwa bafuuse wanjawulo. Kati bali bajja mutunuulira bamujeregejerege. Eky'okumujerega kiyinza omutawanyizaako akabanga oba naate bamutunuulidde nga bamujerega n'okumwogerako nga bamwewuunya ne gy'ava kusobola okubeera nga zze mu ssomero najja n'ekimemeya ekyo bwe kityo, nga zze mu ssomero najja ne layini ezo z'omutaddemu. Kusaba muzadde kisoboka okukola ebintu ebituufu mu budde obutuufu n'abantu abatuufu era mu kiseera ekituufu. Singa ekyo tunaakitegeera nnyo, tujja kwanguyirwa. Amasomero gajja twanguyira, ne gye tukolera wajja twanguyira, n'embeera zonna zitwanguyire. Bannanga abazadde mbasaba mugende nga muli mu kifaananyi ekibaweesa ekitiibwa. Muleme kugenda nga bavubuka bato be basomesa abali ku ssomero ate bakuyiseemu amaaso. Oboolyawo nga balowooza nti toli muntu mukulu. Samuna agamba nti endabikayo ky'ekitiibwa kyo. Nkusaba nga nkwegayirira olabike mu ndabika ekuweesa ekitiibwa, so si mu ndabika. Tofaayo ku maalo g'abasomesa b'osanzeewo, neekola ebisuubirwa. Ebisuubirwa nti bye bituufu ebirina okubeera ku ssomero.
bannange bazadde mbaagaliza okwetegeka obulungi. Mwetegeke ebintu mu binoonye, mukozese ebbanga lino okunoonya ebintu bye baagala. Ebitabo bijja kubeera bingiko eby'S5, subject ntono naye birina papers nyingi. Ojja kusanga nga history papers ziri bbiri, osange nga geography ziri ssatu, biology ssatu, chemistry ssatu, physics ssatu, Luganda ssatu, Arabic ssatu. Kati ujja kuwuliranga nyingi, okubala bbiri, ekooni bbiri, history bbiri. So ziri endala ezisigaddewo za mpapula ssatu ssatu. N'olwekyo muzadde omwana ojja mugulira ebitabo nga biwerako. Ate era bo bakozesa ebitabo bingi ne bw'aba ayagala okuddamu okwejjukanya, okuziba nnambo zisalamu, okukola musamale we. Tomukena bitabo, omuntu agenze okulima tebamukena, tebamugamba nti enkumbi ate gyotwala yaki n'ejjambiya. Kumbi n'ejjambiya byetaaga mu nnimiro oba kusala oku, kutemamu wakati lwa oba kukola kutya, abyetaaga. Basibo ne bannyabo, twesimye okuba nti mutuwuliriza nate wiiki eno. Tubasaba kitono kye mutegeddemu ebyo mukikole, kye mutegedde naye nga temukyagadde mukireke, naye mubeere nga mukitegedde. Ky'oba olyawo bannammwe kikibayisa bulungi, era tubasaba bassebo ne bannyabo, mugende maaso n'omulimu ogwo omukulu ennyo, waggulu wa byonna, teweerabira okuwa omwana w'edduwa nga mwawukana ng'agenda ku ssomero. Nadde njogera n'omuvubuka omu n'angamba, abazadde bafulumu tebatuwa buyambi, support. Tebabeera naffe mu lugendo lwetutambulamu. Omuzadde n'abeera ng'ogenda mujjukiza bujjukiza nti mpa edduwa. Muzadde nkusaba omwana aleme kujjukiza nti omuwa edduwa. Ne bw'aba akunyiizizza sooka omuwa edduwa. Osabe Mungu, ogisabe mu bigambo akuwulire, omugenda nti Katonda akutereeze empisa embi ezo z'olina, Mungu akusaasire zibeere nga zitereera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nga mutulabye, okubeera nga mutambudde naffe mu pulogulaamu eno nga bulijjo ku lwokubiri 9:00 to 10:00, tubeera mu byanjigiriza mu mbeera eno. Tubeebaza, tetuyinza kutwala kadde kammwe nti ka layisi, tetuyinza kubalowooza nti temulina byakukola birala, naye olw'okubanga ebyokusoma nsonga nkulu, bannange y'ensonga lwaki mutuddeko. Mwebale nnyo bassebo ne bannyabo, mwebalire ddala okutulaba n'okubeeranga mutugobereranga buli lwakubiri, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eno ye Salam TV.